sit with the regional commander. He will keep updating you. Otherwise, we are grateful. Really. Mbale, Manafa, and Rodaka. Mbale is finished there. The entire Mbale. Oh, the entire Great Mbale. Yes, Mbale. So we are going through the mapping. Then after the mapping, we shall be able to shortlist. That's now what we are going through. Uganda Prisons emaliriza okulondamu abantu abagenda okuyingira ekitongole nga bamaliriza ne Great Mbale ne Budaka okubeera nti bamaliriza era bwe twogerera wano tewabaddeewo kizibu kyonna mu prosesi eno wadde nga twemabegaka omujjukira twababuulirako nti mwalimu abaana abaali bafojinga empapula naye ndooza balabye nti wano waliwo okolera Panya Road kigisigadde bitambuzi abasirikale bama tewali muntu agamba nti wabaddewo embuzi wano kubabu ky'omukolo gwatandise sinabakungeko muntu agamba nti basabise so tusiima ekitongole kya Prisons okubanga mu recruitment eno kyeyisiza bulungi nekikola omulimu professionale kubanga balina okubeera bwe batyo kubanga abantu be batwala bano bagenda kuba be bateeka mu bantu disipuliini so okubeera nti bamenteinize disipuliini wano kuza n'abaana bafuna oba ekitongole ekyo babeere badisipuliini ekyo tusobole okugunjula abamenyi b'amateeka n'okubazza mu layini babeere abantu abalungi.